Bw'oba ogoba ssente fubutuka mbiro ng'agoba omubbi. Ngambye bw'oba ogoba ssente fubutuka mbiro ng'agoba omubbi. Ate bw'omala okuzikwata ziteeke mu kkomera kubanga omuntu yenna agoba omubbi tamugoba ng'agoba omuntu wa bulijjo. Omuntu agoba omubbi afungiza aggyayo n'ag'omu buto kubanga aba agoba mubbi. Kyenvudde nkugamba nti ssente mubbi era bw'oba ozigoba ggyayo n'ag'omu buto. Fubutuka mbiro towummula okutuusa ng'omubbi ono omukutte. Mu nsi eno ey'abalamu kumpi abantu ffenna ssente zitufuga era ky'ova olaba tukeera ku makya ne tufubutuka mbiro tudduke tugende tunoonye ssente yonna gye zeekwese. Kale nno ssente zino tuzinoonya tulina okufubutuka embiro ng'agoba omubbi. Bw'oba ogoba omubbi ono fuba okulaba ng'omukwata ate ng'omunyweza. Bangi ku ffe Mukama atuwa omukisa omubbi ono n'atugwa mu ttaano. Bw'amala okutugwa mu ttaano ate nga tulagaya ng'addamu adduka mbiro ng'addamu atutolokako. Nakugambye kitwale nti ssente mubbi ate oli azzizza omusango ogwa nnaggomola. Na bwe kityo bw'omala okufubutuka embiro n'oteekako kakokola tondeka nnyuma n'omugoba n'omukwata tomuteeka mu bukomerakomera muteeke mu kkomera eggumu. Bangi ku ffe omubbi ono ssente atubonyaabonya okugoba ne tutuuyana ne tuggyayo n'ag'omubuto nga tumugoba wabula ate Katonda bw'atuwa omukisa ne tumala okumukwata ate ng'atutolokako oba ng'atuyita mu ngalo. Onyweza otya omubbi ono ssente ng'omaze okumukwata n'atakutolokako? Kola enteekateeka mw'olina okusaasaanyiza omubbi ono oba mw'olina okusaasaanyiza ssente. Okugeza, bajeti yo ey'omwezi bw'ebeera mu 20,000, fuba okulaba ng'okozesa ezo zokka ssente 20,000, toyongeramu ssente ndala mpozzi nga kizibu nnyo nga kitwala na bulamu. Omubbi ono nnakugambye bw'onoomuleka awo ng'aliiriita, okugeza bw'onooyita mu katale ojja kulaba ekifi ky'enkoko, ojja kulaba akagoye akalungi, ojja kulaba akagatto akalungi. Olwo nno omubbi olw'okuba wamulese ataayaaya aveeyo ogule biri ebintu. Naye bw'oba wamuteeka mu kkomera n'ogamba guno omwezi 20,000 sigyongerako, olwo omubbi ono oba wamusibira mu kkomera ng'ogamba nti eno ye bajeti y'omwezi guno. Naye bw'onoomala okukwata omubbi ono ssente n'omuleka ng'ataayaya okugeza n'ogenda naye mu katale n'otambula ne millions nga bbiri oba 10,000 oba 50,000 okusinziira enfuna yo, ojja kugenda okudda ewaka nga ku 50,000 gye watambudde nagyo tosigazza yadde ekikumi. Lwaki? Kubanga olabye eryenvu ne likugamba ngula, akatungulu ne kakugamba ngula, akagatto akalungi ne kakugamba ngula, paani n'akugamba ngula, chipusi ne zikugamba ngula, buli ky'olabye. Kubanga omubbi wamuleka awo ng'ataayaaya, tewamusiba, tewamuteeka mu kkomera, so ng'ate ye akuteeka mu buyinike ne mu budde obutagambika. Abamu tuzuukuka ssaawa 10, abalala 8, abalala tusula tukola. Naye omubbi bw'omala omukwata ng'omuleka ataayaaya, ng'ogenda ogula omwenge, ng'osaasaanya mu ngeri etasaana. Kale nno nga bwe nkugambye nti ssente mubbi, bw'oba omugoba fubutuka mbiro ng'agoba omubbi, fungiza ate towummula nga tonnamukwata. Ate bw'omala okumukwata muteeke mu kkomera erinywevu erigumu. Omulowooleze gw'oba olowooleza ssente, ssente zireme okukulowooleza nga zikudrivinga, nga zikuvuga, nga zigamba yii kati n'emmotoka gigule, kati ne kino kigule. Togula kitali mu bajeti yo, tokola kitali mu nteekateeka mpozzi nga kyetaagisa nnyo. Kale no n'olw'ensonga eyo, bw'oba obadde weebaka nnyo, kendeeza ku tulo. Bw'oba obadde ozuukuka leeti, tandika okukeera kubanga omubbi gw'ogoba yeeyongerayo. Bw'onoozuukuka nga bwavuddeko dda eddiba, ojja kusanga yadduse dda. Naye goba, nyiikira omugobe, luliba olwo n'omukwata. Oyo gw'okutte munyweze, musibire mu kkomera, tomuganya kutoloka. Bwe nkugamba nti bw'oba ogoba omubbi ono, omubbi gwe tuyise ssente, fubutuka mbiro. Mu ngeri eno, okugeza ku makya bw'oba weebase nga weebaakirizza, samba bulangiti omulundi gumu, kubanga omubbi bw'onoomugayaalirira agenda kukutolokako, okugeza bw'oba olina edduuka. Bw'onoobeera mu buliri ne weebaka n'oggulawo, okugeza otunda byakulya ku makya, osiika ppaani, osiika muwogo oba ng'otunda dduuka. Bw'oneebaka n'ogenda n'oggulawo edduuka ku ssaawa 6, kitegeeza omubbi yakudduseeko dda, togenda kumukwata. Omuntu okugeza atunda ebyokulya, olina okukeera ku makya, bajjajjaffe kye bayita mu nswera, oggulewo edduuka waakiri ku ssaawa 12:30 otandike okusiika ebyokulya. Bwe zituukira ssaawa 6 waakiri obeera olina ky'okozeewo, naye ate otunda byakulya oguddewo ssaawa 6, kiba kitegeeza ogenda kusanga omubbi yeeyongeddeyo dda. Munaffe nkusaba bw'oba ng'ozudde vidiyo zaffe zino nga za mugaso, subscribe, koona mu kadde awo. Mu ngeri y'emu mu kadde awo waliwo ekigambo personalize, nakyo kikoonemu. Bw'onookikoonamu ekigambo ekyo, ogendanga kuba weefunira obubaka ku ssimu yo nga bukutemyako buli lwe tubaako kye tutaddeyo, tusobole okutambulira wamu ng'onyumirwa empeereza yaffe. Tukusaba otuwe n'endowooza yo wansi awo mu comment section, era mu ngeri y'emu okooneko mu kigalo awo like, tusobole okutambulira awamu. Vidiyo ezimu bw'onaaba tosubscribinze zigaana okuzannya. Kale munaffe kusaba okoone mu kigambo ekyo ekisoma nti subscribe, obeere nga weegasse wamu naffe. Bw'omala okukikoonamu, okoone ne mu kidde akadde akali awo, nako okakoonemu. Ate bw'omala okukoona mu kadde ako, waliwo era ekigambo personalize, ekyo nakyo kikoonemu. Buli lwe tunaabako kye tutaddeyo, ojjanga kutemezeyo, ojjanga ku 88.8 CBS FM.